Mbalamusizaako amanya kyetiisa mugabi bakyeyita nkomyewo n'olugero lwaffe olwandibassa. Twaleka ndibassa atutte matovu ewa mukama we kubanga matovu yakona ndibassa emmere gyali atwala mu bakasitoma be neeyiika n'amasowaani ne gakola ki ne gaatika. Matovu n'amugamba nti no nja bisasulira tugende ewa mukama wo munnyonnyole nja bisasulira nja kusasulira emmere eyo n'ebyatise. Era bwe gwali Matovu n'asasulira ebintu ebyo nga batuuse ewa mukama wandibassa omukyala Nalumansi. Kati Matovu n'agamba njagala nange okulya ku mmere yammwe gye mufumba, mumpe ku mmere ndyeko. Ne bamuwa emmere n'agirya n'agisasula. Bwe yali asiibula n'agamba ndibassa nti naye bw'onnyuka olwaleero yitirako ku dduuka lyange. Yitirako ku dduuka lyange n'amubuulya edduuka we liri n'oluguudo kwe luliko mu Kampala omwo. Kati ndibassa n'ategeeza banne nti bannange omwami ayogedde bw'ati ne bw'ati ayagala mulabe bwe nnyinyuka mpitire wali w'akolera ayina by'aŋŋamba. Banne baamugamba nno gw'osaaga togeeza n'okola ki n'ogenda eyo tomumanyi omusajja tomumanyi lwaki oyagala ogenda eyo. Naye munnange gwe omutima gwandibassa ndoza gwali gulaba nti nno Matovu muntu mulamu nnyo, so yagamba no nja kgenda ndabe Matovu. Kale bwe yannyuka n'agenda ku dduuka lya Matovu.